Atematu obudde bweyongedde okudda ku bunnaabwo oluvannyuma lwa munnamateeka eyavaayo ate n'asazaamu obufumbo bw'omukyalo ono Speaker Anita Among bwe yavaayo n'agamba nti we yagatta ababiri bano ensobi nnyingi nnyo ezaakolebwa ate munnamateeka ono kyaddaaki obulamu bwe buli mu matigga olw'ensonga nti bagala kumuggyawo naye yeebuuza ki ekyagala okunzisa Kupregen Media atemwa tunagamba tuba tukuwa updates ezigenda maso mugwanga eria Uganda nga bulijjo nagamba video osoka nga jila ikinga atemwa tunojiulira mpaka lwigwako awono commentinga endowooza yo ensonga ziba za maulire na ye Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia mwebale bantu mwe yonaje musinzira okubanga te kumukutu kwemuli omwami ye Geoffrey Lwakabale ngono chadachi ya town clerk yaliko wali e machindie esawa zino omwami ono obulamu bwe buli matiga era atambulira mukutya olw'ensonga nti wali oba agenti aba speaker Anita Among chadachi abatandise omutambulirako abatandise okumulinya akagere era mu mbeere eyo kigambibwa okuba nti omwami ono yavuddeyo n'agamba nti ebintu by'okumutambulirako olw'okuba nti yavaayo n'akakasa nga we yasazaamu obufumbo obw'omukulu ono amanyiddwa nga Moses Magogo kwotadde ate n'omukyala Speaker Anita Among n'agamba nti byonna babikoze naye yeeraliikiridde obulamu bwe oluvannyuma lw'okubanga obwo obufumbo yabusazaamu n'agamba ensobi nnyingi nnyo ezaakolebwa mu bufumbo obwo so abamunenya bagezeeko kubanga ate bamunenya kitono era okusinziira ku ripoosi ez'enjawulo omwami ono yapetitioninze omukulu amanyiddwa nga Martin Okoth IGP wa polisi agezeeko omuyamba amuwe ku bukuumi naye nga embeera yo ya bweraliikirivu tamanyi kikigenda kuddako naddala ku bulamu bwe so mu mbeera eyo ge mawulire ge tukuleetedde olunaku olwaleero naye ffe tugamba buli ssaawa tuba tukuteerayo story e trendinga ku mukutu ogwa Pregen Media likinga commentinga era osubscribinga.